Ziyamba ndei tumujeneri tumwine twagala ebirowoozo ebyo bitwalibwa Allah gy'olaga omutegeezeeko ekinya gye batukola ki gye batucunya bw'oba ali obikkiriza mugamba Katonda wafe oyo ali waggulu gwe tuwanikira emikono ajje eyeeza ensonga azikole ki azikoleko nga bw'akola ku nsonga endala towummula mirembe nga tonakola kyonakola ku nsonga eyanzanyo byenfuna ebiri mu ggwanga naye okufiirwa kwa jeno eri tumwine eri eggwanga Uganda eryo ddibu ddene ddala eri ekitongole ekyamagye ekitongole ekikuuma eggwanga lino Uganda kuba wetwogera ku okwenunula kwa Uganda mu 86 tolina ngeri gy'olekayo jeno eri tumwine okujjako ng'olina ky'omulabamu ekyenjawulo Of course okwenunula kwa Mwai Museveni ogwa 86 bwe yenunula yali takikolera Uganda bura okutunula nga naawe ng'okebera nga ne jjajja wamukebera buli alaba ng'akebera ngala oba yanunulwa naye kyo kye Mwai Museveni yenunula kuba ng'omuntu teyina wadde akakiiko k'ettaka kanayira zikweya ki mayiri teyina wadde akayumba akenkana omuzibwa nga ke kakati eki ne bw'ogamba gamba Uganda ye sente zize mafuta ki gake mu kitabo bwe Sowing the Mustard Seed agamba yali alwanirira bantu be nali nnwanirira abantu bange kakati olina okugenda okunoonya be bani bwoba nga mwoli yoga so omusajja we tumwine moro utabalo yakubagama yakube sasa yakulaki eryasooka n'aluzinga eriiso omanyi obumalirivu bunene bwe bagendamu era ntira nnyo obugamba abavubuka abaffe nti mukyali mukuliisa ebijanjaalo empiso abano bagamba obugambi mutusituke tutambule oyitagala kukolaki kutambula olanaaba n'obwanga ogusinga ogenda okulonda akalulu okusimba layina kyalaba kiki kinene abasajja ne bagwana ne bewa emyaka egyo etaano ne babeera mu nsiko ne babonaabona kikulanga bwe kye baali baagala bakikolaki baali bakimanyi nga bakikkiririzaamu ne bakigoberera ne bakikola ki bakifuna ne bakifuna naka ne bakyakikola ki balinga nkwa kakati bano bafeeke balowooza banze banayeganda bakunyumira bagenda kukola bukozi we bati enkwe ekole ki wala akagundi akala katali nkwa era bido bakayita wamma mumunamukamanyi abamanyi okulonda bwe kakwata embalabala ekwata okugijjako eyinza n'okukulako ki era ffe abalunda tufuyira nfuyire yes enefiire okuno jangu ogikulako ki kakati wano waliwo embalabala ekute waliwo alowooza agenda kugira omugizi ki kakati jeno n'afuukako amekomanda abadde mu paalamenti okutuuka ekisanja kye kiwedde bane bagaana omuzza bagaana omuzza ne mukama we n'amusuula I think ayinza okuba nga byebyo mu kufa ye ng'omuntu ebimulumye ng'oluusi yali agadde aveeyo nga yage bannaye nkoze eki naye nga nabo tebaagala kutakubanga ne kapitaani tava musaabe ate nga bayita muzeeyi kakati wala omukadde akyadduka ngaate nga omuvuka olekeraawo omukadde ayina okusooka okukola ki okuddukaa anooni nga naye agamba a muzeeyi bagwa okyadduka gwali mu maaso lwaki atali emageka akola ki atuula so jeno byendowooza ebikoze eki naye nga nze ndowooza bw'aba ng'omulokole bw'abadde atugamba yenaabadde mulokole yes yagirako awo n'afuna obuzibu era ne banne kula nnomogalale kakati ate yali nyinza okubekampala amuyita musiru njogera guno omulembe kati nnomogalale bwe singa yali mulala yali gitunze n'afuna musene n'agula awalala kati yatulawo buki butuuzi zino sente zaffe yabadde adizayininga nga bwe zifaanana akasene n'akola ki n'akafuna
njagamba alidde obulamu obulungi bwoba omaze emyaka 36 mumusanga tomanyi bagula mmotoka nemutokako butuusi tomanyi basasula mafuta ewano ebintu ebyo nno bikulu e Uganda wano ate byanjawo nga polisi eyinza kuyimiriza ne kukwata nga bw'olwala omuwa omusolo yakujjanjaba tokwata ku zizo nobeera bubi ne bakwongerako ne mudonga yasasula nofangira mikwano gyo bagenda okuziika oyo nze mu luzungu muyita successful era lwaŋŋambye wano mbu ateeka okuba obulokole bwe bwakikoze eki bwakimuwadde kubanga mukadde wa famine teri munayuganda ayinza kukusongerwa bamuziika wano mukwanga kojja wange sekamuzaata yatugamba nga bajenero be bangi baliki bali mombasa ku mizikiti bakolaki basabiriza abalala bali Southern Sudan nguli Mobutu Sese Seko era abazukulu babeera balanya ni mutabani wa Agu ni mutabani wa Kongolo ni muzukulu wa Agalamide Jindi ni muzukulu wa Mobutu Sese Seko ayimiridde Morocco tebagamba ne akati ono Museveni ayinza n'otugamba olwaleero tugenda kufuna ennaku 3 ezokolaki ezokuwummula amukungu bagire everything is going to oyo nzega era mbadde amina avuka afe ngagamba teri muntu atalifa nawe akiyimba ojja kukolaki ojja kufa batuge eki mbu singa kyali kiragiro singa buli omu akikolaki akimenya jja baseeka omanyi gyonawulidde omanyi bulizanadiini oga singa kyali kiragiro ne munaddiini asinga akikoze ki yalaga ekyoŋŋanye sijja kukolaki so buli omu gyakolaki gyalaga naye ogenda otya naye obanga ofunye abakuziika owesiimye ofunye abakujjanjaba nga ne sente tezikoze eki oyine bo baali badde genda kumujjanjabira wa sente zaali badde ziva mu Bank of Uganda nezimukolaki kakati bano banne ekibuzo kiri nti bo banaafuna omukisa ogwo nga ye gwafunye kuba bw'aba yaleeta gavumenti n'agibeeramu n'agikoleramu n'agikaddiiramu kubanga abadde wa myaka 68 bw'ojjako 36 yagira ku 32 yali kadogo emyaka egy'obuvubuka bwe zibaswaga nga yagala bakyala nga yagala kunywa mwenge aki byonna yabikolaki n'atuuka naye emyaka gyetugambye egy'okukolaki egy'okugula esanda kubanga abantu bangi tubaziise munnange banoonyeza omutwalo ogutwala omulwadde mugwakoze eki nga sente zeziganye nekino kikoze eki oyogera ki ku bavubuka omanyi nadde nteeka kufiki midiya ku facebook ngambika okufa kwa jeno eritumi ne komenti yasoose zonna nga zimalamu maanyi tezinaga kukungubaga apale ne ziba naddiini kyebanjigiriza y'omufuta wulira peini bw'ate oba ne bwe mugaana omuziika ajja kubeera abawunyirira mukoleki muziike kati oba osaasira abo abamuli okumpi abamwagala kati abaana be be bawulira peini nga basoma ki ebintu ebyo mukyala we mikwano gye era ebyo byetukolerera naawe byokolera nti omwana wo kubanga tali kiruma omwana wo nawulira nga bakuvuma kimula olusinga era abaganda kyebagamba mwana akujja emize agea nyoko ngaokolaki ngowulira kubanga ddayo n'omugambo bana ekyana ekirina olugambo naye nzeogera otakumange nesimugamba njagala nnyo twawula ebintu bibiri twabadde mu kuziika era nze omu era kuba ataddeyo okufa kwa taata w'omuloti era nalabye komenti singa ziragira ddala okunyolo kati neeteeka y'okufa kwa jeno eritumwini njagala tukomperinga ekintu ekyo ateekayo komenti ezogeramu naye essanyu libeera jja mu kufa andi akati bagamba nti obuwangaazi bwa kappa bukuliisa bw'emmese bukuliisa ku ddiba lya kappa
wala kato waka tusomina ankari anka basajja mevule abasajja batte empologoma basajja mevule chibwadde n'ensolonga abasajja mevule bakaita bakasa bakaita mevule I think mevule abayo kutaba oluganda jekali after nakagula nengatereka neka njagala nnyo era in future njaga kufuna omuntu nga amanyi okusobola bulungi oluganda nga muhayalingana nsobera busomezi buki butabo bwamala okujja inajja n'akwata omuggo n'agikuba ku mukira mune yetabye mukutaki mukujitta empologoma kale kikulaga nti abantu balina obukyayi eri government gye bawulyanga ebalemeredde okujjako ne batandika kusaba Katonda abattira omuki kwomu lwakubamba oluusi lweyagaliza mukakira oluusi lutaki lutanyuko balanyiza nange bannange ti waliwo abalwanyi bangi abafudde nga tebafunye mukisa gulinga gwa nti bafudde bwe balwana okulaba nga bajjako eyo gavumenti gye bataagala wadde bagirwanirira abafa bali saidi yaffe nga balwana ne mumuziika ngaalyagala nnyo okulaba kuza esuubize nanagituukaku kakati ono yensi esuubiza agikoze ki kisoka ti nti abantu okuwulira nga bagadde obusajja buno butukajjaddeko kati nga tebasobola kubwejjako ne balinda Katonda abukole ki abutwale kakati bw'atwalako webasabira n'omulala simanyi basabira ne babeereyo nga bakola ki nga basaba singane era bawulira guntu awedde mulwadde guntu babala abalwadde rabbi abanyigirizibwa babala abalwadde omanyire emmese muzibeereyo nga zigamba ha kapa ndwadde kapa ndwadde yes akati bawuliriza kapa endwadde kakati kyewadde owulira ekyabadde ku jjajja nga haji mirundi kyekyabadde nti kakati ezo mmese ziwadde olaba omulodi ne baganda be bazisoma ze zibagumya kiringa bwofiirwa n'otalaba bantu nakyo kyongera okukola ki okuluma kiringa bwolwala n'otalaba ajja kukulaba kikola ki kikuluma nnyo nyina omuntu omu yafiirwa omwana we n'abala abazze niwalwatajja maama yatakaka gundi gwenawasanewazenanawokuolabyakolaki naninga simayiku kumanya kubala byabalidde byakoledde bantu naye ngaabantu bajja naye ngaoyo tamukoze ki tamulabye taata wange yafa emyaka etaano egiwedde mubajja okumuziika mwalimu haji kyajo seni kyanyo mukwano gwange nyera muyita mukulu wange yali mulwadde ne bamuvuga jja n'agamba talina bwe taata wange bwaziikibwa naye nga zibaiseka ne bakubira essimu oyinangalo haji katuanga nti haji mukolaki muleeta abagenda mutambuza olugendo n'amule n'atuuka kakati wayiteo emyaka noza gyali ebiri haji nga tafiirwa mukyala w'omuto nali sirina wadde ekikumi n'enjiya n'enjiya engamba ewaffe batugana okukubagiza okubagiza kumenya okubagiza omunansiga kakati ninsalako omuloodi nemugamba jjajja njagala kuntwala kuziikirako ki omuloodi muyita jjajja kuziikirako wajjanyo siina bwe naagira musimayo mu sente zaakoze ki okujja omwagala ntambuza ebigere mumugee mwandabyeko ekyengera abalange bandabyeko egindi ntuuke nga amaze okuziika dde nga nkoze ki n'agoba omuntu mu motoka omu nampa ekifu ne tugenda bwe tutuukayo haji kyanjo nampa haaga asomasayiko eyo n'ogiwulira ngaekola ki ng'eyogera kati bwe twamala okuziika nitudda ne wayita ennaku neŋŋenda mulabeko era haji nja kujja kulabeko ennaku nga bbiri mu maaso haji yaŋŋamba nti bwe nnakulaba ngaozze nawulira nga olugendo lwe natambula okujja okuziika taatawo mu lukoze ki kakati nagamba singa sazze tambu yandibadde ze onaleko kirungi ki kyoyogera ku kino tomwene imbyogeddeko nkugambye nyinza okugamba mbu yali mumalirivu yamanya kyayagala njagala kukyakoledde gwaddnendanimukugamba no ebintu ebisinga oluusi bya pasona kakati bitunuula ebyakoze byatuyamba omumanyizi okimanyi njagala nyo okukola analisisi nekulaki ugambye nagera navumiriya kyengamba avuuka mu kiige
okuvumira ngo ina kyokola kyavuka bafe bali trade nnyo simanyi lwaki abatambula bwasanga akayinjalo n'akagira bwana bwasanga ate akawala ne kasoka ne kamutuuzaako eddakikabweze so n'omusanga olugeri lwatambudde essaawa emu alumazeko olunaku lulamba manyi nasanze wali akawala nasanze wali gumuomwai musokere tubuuzaako nasanze wali denis vijay n'omubuuza ekiwali kyekyadde kikulese mu kkubo bona namanya kibagoberera ne bakifiirira nga tebalina ngu basaba basasula kaka naavaayo olw'obwetowaze eri mukama we namu ogwamikomanda so abavubuka babulira okuba bamalirivu ye kwa bamalirivu n'okumanya bakama baabwe abadde mp okumala emyaka ki asatu mwetaano ng'emp nabeerako minisita abadde minisita yali minisita ngate mp yes ngate mp abadde kwayi komandi okuli erinnya lye ndoze bagenda disangulamu mu tteeka kubanga akoze eki kuba ne mu constitution erinnya lye mweriri nga memba wa high command abadde musizi wa bifaananyi ate nga muyimbi yes muyimbi yeso naye nga abadde musizi wa bifaananyi era agamba sente zaffe yabadde azikola ki yabadde oba abadde nga avuganya naani okufuna tenda zezo katonda yakola ki naye yenkule yaawe yo bwekiri oba olina kyoyagala akinakikola kina dde ngamba ajuza abantu mu concept of power abantu banoonya obuyinza bafune obugagga bwensi babugabanyize abwe baagala okukola ki babufune kakati abasajja banyaga omunyago gwabwe kakati ffe tulinga bapakasi asobodde okubeerawo nkugambye nti tamanyi bagula mafuta tamanyi bagula ki motoka tamanyi bagasasula hospital bills era toyinza kusanga mu famire yekati ngesaazi bali mukunoonya sente ziza mulamu minister defense erimukola ki erimugamba finance clear that agenda kujja aziikibwe mikwano gye nga tuwumulamu waliwo ensonga eri mu kutambula ddala nnyo ku mikutu emigatto abantu jeno eri tumwine yali tannalwala yasembayo nga azizza emitima gya bannayuganda obujja ng'abagamba nti ekyamazima ngenda kwogera ne pulezidenti ate entebe mu mirembe andi yamuwa obwa divisa muki ensonga z'amagye mbya security yes kanagamba ekyazudde ekireese obutayuma obutali butebenkevu mu ggwanga ye mukulembeze atavaako walabye owai waliwo abuuzaano ekibuzo nti waliwo abusimanya buli ayogera ku ebyo alwala kakati oba nakyo kyo bulwadde naye ekyamusanga mulwadde akati nekikola ki so nti yawa amagezi nti ng'ekyo kyalaba mbeera singa oli aba awummudde etusobola okufuna obutebenkevu ekyo nakikolanga omuwa amagezi akale simanyi ebbanga lyamaze ng'awa amagezi nawulira nga bamukuba nnyo naye nga erimuwa amagezi mbadde nsuubira nti wenkubuuliza ku birungi byakoze obadde ojja kino kolayo wange naffe twerabira ekibya gye batucunyiza tusula bubi naako nkajjukidde ge magezi ge yawa kakati tumanyi mukama we oba yagatwala kuba kibayita amagezi gali eri oyo gwogawa okusalawo oba gatwala oba tagatwala akoolusa amanyi naye obayita n'agabawa yes naye kyetumugamba ndi eritumujeno eritumwine twagala ebirowoozo ebyo bitwalewa allah gyolaga omutegeezeeko ekinya gye batukola ki gye batucunya bw'oba ali obikkirizamu gamba katonda waffe oyo ali waggulu gwe tuwanikira emikono ajje eyeeza ensonga azikole ki azikoleko nga bwakola ku nsonga endala towummula mirembe nga tonakola tonakola ku nsongaomulakola ku nsonga eyo wummule emirembe honorable Harold Kaija tugenda kuwummula mu ensonga eyo tugireeseewo akuba yegenda maaso mu ggwanga abantu badde beetaaga okumanya ku jeno eriti mwene biki ebimukwatako byakoze eri eggwanga na ti bwe yatandika okubeera ng'ate alwanirira eggwanga lino
what the honorable Agamija, Yeruan Ida Yika, Toga Kuberanga, Isira, to take up. Ah, Navan to be. Navan to Navan. Toga Kuan is to take up Kunfuna, Yekwanga to Uganda, Ebienfuna, Bidobon Kaninu, Stunicha Vichok, Minichoksa, to get of taker, Isira Oka, Sakatum Katono, in the Kuanga.